tinge video yo mutemu buli omulaba mu video mugamba omutemu wuuyo oyo taseban alina kyanoonya simo tugumbuza alina kyanoonya kisirani kimutambulirako butambulizi mbu you should tap my blessings ogenze wa musajja ennyumba ekumiddwa ko omulira sitasigazza kintu kyonna n'ebipapula ebyamuleeta babyokyezza gwe woba toyina kisirani oyinaki asiya woba to ate nno nabalabye Rama yakuyise ku live nagamba soko nsabulire chiluwi ngoina n'amanya agacha kisabula hey ngoli woti haba bafutu soja tubasinga bafutu soja eh hey, siri mwana wa nyoko gendo osesemere kubali eri abalala abatakumanyi Gendo sesemere kubali yali abalala abatakubanyi. Osiri wala nyini. Nyamu banaye. Munaye nga tuli awo nga Rama tagwe dalu. Rama ya gudde dalu. Mbasabula. Nasese. Nasese wallahi nange nene wanikira nengamba yokuba kusabula nkuyisizaamu ku gaali. Yatuya nyeye na yenda kwa gama na lagida dalo. Mwali mwala vyeko bana imonsonyo wabarade wa sirimu. Ne waluo obubonero obula ganti omuntu murade. Okutuya nilida unnecessarily. Omwana yatu umuse na kulukuta. Mulunji singa andizolo singa mfana na nyoko. Singa mfana na nyoko na bachi. Ne malaya zazala. Kankuwe rivyo hani. Undari yeko nyo. Nendo za kakusi ato genda kudamuka komenti ingawo. Mubana mwe. Natunuli domwana ngaina. E obubonero kwa sirimu. Atuya niliridee natumuka. Bande Rama mumpi. Rama ne Kadashi must shine. Kubango obumpi bafa anagana. Bonabari.